Kano kabagezi bokka. Omusiru nga toyina bwongo mukwano yitawo buyisi. Kano kabagezi bokka. Mula abagundi eno. Yanaku z'omwezi nga ttaano, omwezi ogw'ekkumi, omwaka 2023. Eyafuluma olunaku Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yakomawo mu ggwanga Uganda wadde taliriimu mu mateeka. Pulezidenti waffe yatuuka ku kisaawe Entebbe ku ssaawa zaali nnya. Naye oluvannyuma lwa Kagame ne Museveni baayina enteekateeka zaabwe n'okukweka obujulizi n'okuggyawo ebitambula byonna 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 okusobola obutamanyisa kiki ekiriwo. Baddira ennyonyi ya Rwanda, Rwanda Airlines, ne bagijja ku schedule. Ennyonyi ya Rwanda yatuuka ku kisaawe Entebbe ku ssaawa zaali nnya. Yiino ku schedule baagijjawo ne bateekawo Ethiopia. Omugezi tegeera, bakweka bujulizi. Omugezi tegeera ekintu kino kye njogera, ky'abagezi bokka. Ennyonyi ya Rwanda baagijjawo ku schedule yaayo we yatuukira ku ssaawa essaawa nnya ne bateekawo Ethiopia Airways. Rwanda kati mu kifo kya Ethiopia Airlines we yatuukira ku kisaawe essaawa mukaaga n'eddakiika 11 ku schedule ya Entebbe Airport bwebala baagikyusa ne bateekawo Rwanda. Museveni oli musiru, n'abakolera ebintu bino basiru, na buli kimu kisiru. Uganda Police never nekola tweet, netulaga ku tweet ng'etulaga nti Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu bwe yawambiddwa ku kisaawe essaawa zaabadde nnya, ne bamuvuga direct ne bamutuuseewuwe ku ssaawa 5 n'eddakiika 2. Kati nze mbuuza, Pulezidenti Kyagulanyi yajjira mu nnyonyi ki? Kubanga nyeko bw'akwata video atulaga Kyagulanyi yajjidde mu Rwanda Airways. Kati ate mmwe wano ku skedi mutulaga ennyonyi ya Bobi Wine gye yagiramu yatuuka ku kisaawe ssaawa 6 n'eddakiika 11. Uganda Police obumantavu bwayo ate oba obumantavu oba kye ky'abagezi yo netulaga nti Kyagulanyi Ssentamu bwe maze omukwata okumujja ku kisaawe mvuze direct paka wuwe era ali ne famire ye ku ssaawa 5 n'eddakiika 2. Kati Museveni njagala okujjukiza, bwe guba ng'omulembe guli gwe wazanyirako gwe gwali omusiru, guno gunoonyereza ate teguva ku nsonga nga tegunnamala giggusa. Iyo schedule ey'ennaku z'omwezi nga 5, omwezi ogw'ekkumi, omwaka 2023. Kati mmwe bw'oba tomanyi zino nsonga za ggwanga mukwano, tojja kubitegeera.